Bina bingi bizuukuka nnyo ne beera so active mu kuddukanya emirimu gyabyo nga tugenda mu kalulu mu kulonda kwa bonna ne mu kalulu ne kubanga kawedde emyezi egyo era ebisinga ne bikomaawo. NUP kati obulamu bwayo, how is its health kati mu byobufuzi by'eggwanga Uganda nga president w'ekibiina? Okusookera ddala nja kulamusa ku baganda bange ba NUP, beebaze n'emirimu gye bakola ne gye bakoze nga siriiwo. Nja kuzaako emabega ojjukire nti ffe tetwatandika mulama gwe tuliko nga kibiina byabufuzi. No, twatandika ng'ekisinde. People power. Era tuli kisinde kya people power. Kubanga omulama gwaffe gwajjanga gwa kugatta abantu bonna ng'era ekigendererwa kyaffe kyakuggyako nakyemalira ku making sure ng'omulama gwaffe ogusookera ddala gwe gw'okulembeza amaanyi g'abantu, okulembeza abantu kye baagala, abakulembeze babeere bakozi b'abantu, babeere baweereza nga si be babosi, ng'abantu be babosi, ng'ekikolera abantu kyeki omukulembeze kyakola, ng'omukulembeze atya okunyiiza abantu kubanga balina obusobozi obumuggyako ne bateekako omukulembeze omulala. Gwe mulama gwe twatandika nagwo, people power, our power, era gwe mulama gwe tukyaliko. Naye okyogedde bulungi nti okulonda bwe kuba kusembera ebina bigiramuya twakituulamu ne bannange ffenna mu ntandikwa nga tetwalina kigendeera kyakusooka kukola kibiina kya byabufuzi kubanga omulama gwaffe gwali gwa kugatta abantu bonna. Naye era mu mirimu gye twakola twatuuka ekiseera mu kulonda ng'abantu batubuuza ebibuuzo bino wammanga bye twalina okuddamu. Tugenda kozesa kabonero ki? Tugenda kulaba tutya mu butongole? Mu butongole is official. Mu butongole tugenda kulaba tutya nti bano be bali ku mulama gwammwe mu kulonda, era bwe muwanzeeko eddusu era be tugenda okwesiga ku lwammwe. So twalina okuteekateeka ekirungi nti ekisinde kya people power kyali wide nnyo nga tugenda ne mu bibiina eby'enjawulo. So twalina okuddamu ebibuuzo ebyo nga tuwa abantu simbo, nga tubalaga abantu ki be tugenda okubeera. So kwe kukwatagana ne already NUP yali yatandikibwawo dda, neera ebibiina byali byanjawulo, ne bajja nga bannaffe baagala tubeko ttiimu gye tukola nayo kwe kutandika ekibiina kya National Unity Platform. Ekibiina ekyo era twagamba abantu nti it is the political wing of people power. So people power kinene n'okusinga NUP. People power kisinga NUP obunene. Exactly. People power buyinza bw'abantu. Era y'ensonga lwaki yes ffenna twakwakuŋŋanira mu kibiina kya NUP. Naye tulinayo ne bannaffe abaali mu bibiina byabwe nga Honorable Lutamaguzi Makula wa Democratic Party, wa DPS, Honorable Asumani Basalirwa wa Jema n'abalala bangi. Exactly. Naye nga tukwatagana nabo, naye ate abalala ne bagamba naye ate kati ffe twagalira ddala tutambulire ne mu identity y'emu era ne kyanguyiza abalonzi. So ye National Unity Platform bwetyo bwejja mu nkola. So obadde obuuza tutambula tutya? Of course waliwo legislative wing, naye nga bwe nkugambye nti tetunaba ku achievinga, tetunaba kutuukirizwa bigendererwa kubanga tumanyi ffe tetuli mu byabufuzi nga bya bulijjo, nti kati oppositioni ate kakati bateeseza parliament tefunctioninga nga balina kufunctioninga. Olunaku lwaleero ojja kikkiriziganya nange nti Museveni akola nga amini bw'ayagala kera ku makya n'abakiragiro. Kakati waliwo amateeka galina n'emitendero egirina okuyisibwamu okugaba zi contracts, emitendero egirina okuyitamu okulonda kampuni kye zigenda okukola enguudo, n'abeerawo n'agamba kakati muwe abachina bano bwe bati exactly. Tewali bebuzizaako tigiyisa emitendero mituufu, naye nga dictator yena bw'akola n'agamba kakati kampandikire mukyala wange awe mutabani wange alagira amagye ge gaba gazimba amalwaliro n'amasomero nebirayi fanana nabyo ni jino abasolomu wabula atone jina batakoze gukwe kubanga he is bound kati munange ekyenyanja kibonda kuva ku mutwe bwenzi janga tata nga ndi wano nendagira ekintu ekikyamu okitegera nga nze nyina obuyinza tosobola kunenya mwana nti omwana tawabudde tata we. No, kyebayita obukulembeze, omukulembeze olina kukola kituufu n'abakugoberera ne bakola ekituufu. Naye lwaki oyita mwami Museveni dictator? Dictator ayita mu kalulu.
yategeka akalulu ne muketa bamuona bwe kyagula oli wa amazima.